Pastor. Omuzira mba nina omunoonya. Nabadde ne musajja wo Tseetamu. Namusanze mu tawuni awo okutugenda mu Kibinge. Mugamba dokita omwaka ogujja 2006 omalako. Nangamba ha ndi mu paalamenti oyo omusajja bye yakola. Tayinza kulinnya mu paalamenti. Mugamba nno kati kankubuulire wano oba tolina buyinza olina ojja kalunde wano ojja n'ensawo za ssente nga tuwagira gavumenti oba owedde nemugamba ye Kagabo mwana wa munju kati gwe ebisigadde weenoonye bwe byobeera ku mikolo n'owoza n'ofunye ebikonde oli mukwetuga wekka nemugamba gwe Kagabo wali omulabyeko nga akuba emizira people power gyokirabyeko n'asirika nanga mwozi lwaki ongambye ekintu ekyo nemugamba nno Kagabo musajja mugezi otiira Kagabo bakwata kiyimba ali mu system ye Kagabo n'akulaga nti ayitawo ne convoy ze n'agamba naye omusajja oyo kiki kikubu naye Kagabo mugezi nemugamba Kagabo musajja mugezi mugamba Kagabo ebyemubalirawo mbiveeko Kagabo ebyokufuza abitegeera wanajja ajja kujja nankuba mpya munaye munatwala kaadi yammwe ye ate nga kaadi bagitwala oyo kaadi ako kenakozaako abo tegayinza nakuddamu kufuna kaadi naye kakizaako imukaali kaagala kujja naye kati ekyo kyenakoze omukyampanise mita nene nyeewo omugagga terina ayinza kweshimbayo ewaffe bagamba gye wali ewa Geoffrey Lutaaya yes emizira nigikwata anti nze amawulire mba nago anti geega ate byebikola baddiremu kuziika jjo taata wa gundi aliwa wa Lord Mayor abantu nga bavuga nti Kagabo aliwa Kagabo aliwa kali Kagabo kyalina kiri ekintu kimu oba ye naaleemu oba ki bamanyi nti mwana wa waka ebyo ebya people power ne kati kakugenda ekyokubiri dokita omuntu atali mu buyinza ayinza okuwugula atasobola kati Bobiwine ayinza okukyekera n'agamba nti ntwala buyinza gwe olaba kisoboka ekyo tekiriiyo naawe tekiriiyo wabula onoonyezaako maanyi geeno kitegete olina okubeera mu bitabo ebirungi n'ogattizaako kati ye aliwo nga ddaala olumala okulinyanga eddaala lyammwe mujjawo ate naye ayina emizannyo gyeera gy'ayisa afuna ssente ebweru nyingi ayisawo diruze bangambye nempuuga ayina obutakkaanya bannamayanja baani babiryekaba balina abantu bebogedde awo batakwatagana oyo mufunyo oyo bagenda mugoba mpuuga nagawulidde eno ani ntula n'abayaayi bagenda mugoba oyo kakati nno omusajja naye mpulira bagamba ali mu bbanga ako buzibu naye ba senta saidi yaba senta mu ne bampuuga ebigenda gimebeddewo nga lubi naye gwe nze nategedde nze omupiira ngumanyi nategedde nti ono omusajja abayiseemu kanaana kati bo basikazikaye nga boogera bye boogera yes ekyaffe kimaze okugguka kyaguse dda nabamenye eddanga lumu kati sentamu byatagamba akimanya kadi zimanya biki ne bampuuga baabu agenda anyeze enkundi olabikakodinaye kubanga ekyekintu kyanakoze omubanda kibadde kyasimbirira buli omu nga talina bwe bakitandika nga tayina kugira kakati nga bolaba nti emitaano ewazaako tewali wasobola kgendayo nti avuganya kaasi akati no yebukoto sautikyenasoose okulaba oli abadde ayogera nti Kagabo musiru kinemugaaaaboogera mwe basiru nemugamba mwe basiru aboogera ebyo ekyokubiri nemugamba nti Kagabo kyeyakoze eyo koodi y'abantu batendeke nemugambye abatamanyi mwe mwogere ebyo nemugambe ekyokusatu teri mubaka wa paalamenti nga sipiika tamanyi mubaka nga mwe mukiwulidde ku mawulire eyabadde koodi nemugamba nti kale naawe genda mu paalamenti otuulemu omale kuzza kukola ekyo bakulange
Nemugamba omubaka. Ate nga bakugamba nti omubaka niye naye abantu b'ekyalo baba kimu. Anyize, zegirekere mbagambiddewo nti eyo yabadde kkoodi kubanga omubaka kibasooka omuwa elisiti y'abapaka baagenda okukulembera. Kakati mugamba ojja. Kyagamba nti oyo sitesangako kyawulirangako sipiika nga mpita erinnya lyange nti Dr. Eyo yabadde kkoodi y'abadongoze ngitegereddewo ne mmanya nti bano bafala tebamanyi baaba. Ate bamanyi era tujja balekangayo bwe batyo. Ekyo era nze ngayo bwe gatya Dokita wange kamala omunoonyaako. Amala okumbuulira kuba ebisajja byakaliisoliiso biga n'omusajja nga muzibu. Ne ngamba suicide bw'abeera. Ebyo bigambye ebisajja. Ebisajja kaliisoliiso bikutaddeko ku makyawo. Ebigambo nti omusajja waawo omusajja waakankana ne ssente mu paalamenti. Okwogera ekigamba nti waawo oyo katemba. Ekyo mizannyo ffe tugimanyi anti baagamba tebaazifuna oyo yaziggyawa. Ogwo omupiira gw'obakubye tebaliddamu kuzannyira ku bantu munene era obanyise bali mungoye enjeru zonna ziri mu ttosi ziti. Nze mbagambye nti ekyo kati Kagabo ali gy'olimugamba nze kyemmanyi ebisale ebisinga obungi abantu kyobakoledde kyebatwala ate akaluka wano omuntu nga takuba gavumenti era kyekyo. Kasita gavumenti yetegeera nti omuntu enaza wena wulidde sipiika ng'akweganye ne ngamba yeogwa omupiira mulamba kati mulamba atakitegedde yamanyi agenda afenga mudongo kale byebyo muganda kale onalebo kale kale.